kubicha mwenye government bongero kwe langa wa mariri doku isa wenongo seza kumateka getaka mwebaga lilo kuja wananyi ni kutaka bali kwati balize mikono ja government ebelenga yelirina kwa wananyi ni chibagamba ticha kutumbole kula kulana no kumalawi mikujuba na jiri kutaka okweto lore guanga singe nongo siriza zinozisi wanga government we ya gala ibia pabu nabia kusazibu wamu wananyi ni bufuke wa government nga yesalawo ku ngeri gy'erisanyo okukozesebwamu n'engeri y'okuligabanyamu era ejja kubeera nga ya ddembe okusalawo okukolerako kyeyagala ewatali kusooka kufuna lukusa kuva mu bannannyiniriyo nga bwe guli olwaleero. Minisito Mbeezi w'ebyettaka Sam Mayanja azize akyogera lunye ng'abantu abasinga obungi ku balina ettaka bwe bafuna ery'obwereere era bano gavumenti ng'eyita mu nnongoserezo empya z'ereeta tegenda kubalirira wadde omunwe gw'ennusu kubanga ettaka lyabaweebwa buweebwa n'abandi basikirasikira okuva ku bajjajjaabwe era nga muno muzingiramu n'ettaka ly'obwakabaka ettaka lya ekereziya emizikiti amakanisa n'abantu ssekinnoomu era agenda asuubiza abantu abali ku bibanja nga gavumenti akaddeko nabo egenda okubawa ettaka ery'obwereere bawona okugobaganyizibwa. Minisita avunaanyizibwa ku mirimu egy'ekkizo mu bwakabaka oweekitiibwa David Mpanga agamba nti minisita Sam Mayanja ensonga zitaputa kifuula nnenge era asaana ddemu yeetegereza endagaano y'olwenda gy'ajuliza ng'agamba nti ebyakolebwa byonna bisaana kusazibwamu ettaka liddizibweyo mu bantu bagamba nti lyabanyagibwako ku kifuba. Abo abazzukulu baabo abaalinga babeera awo ku Serena wonna olaba olaba ekibangiza kya Serena Conference Center wanene bayika ziringa 10-15 olaba awo ku Parliament awo n'olowooza waabeeranga wakaluwo tewaaliwo bantu waabeeranga wabantu nakasero yenna gwe bayita freehold abazungu baava n'ettaka eryo Bungereza ne bagamba nti lino tuliri wano lya freehold eryammwe Uganda lya mairo ettaka lyonna lya wano lya Buganda abantu abaabeeranga ku nakasero bo banaakola batya ssebo bwe bawandiika ebyapa ebya freehold ebyaweebwa gavumenti baaganyulwako so bw'oddamu okugamba bugavumenti nno okutereeza kutegeeza kuddayo tugabe bugabi ojja kwesanga ne problems nyingi. Oweekitiibwa David Mpanga agamba tekisinza okuleeta obuzibu y'engeri abakulu mu gavumenti gye bataputamu amateeka nga bangi batuuka n'okwetika obuvunaanyizibwa obutali bwabwe ku nsonga ezimu era awadde Sam Mayanja amagezi ensonga z'amateeka zirekeresa abaweereza wa gavumenti naye akola egimwebwa ssemateeka. Emisango tegiggwa mu kkooti abasobola ogituusaayo bagituusaayo girwayo nnyo tuwulira waliyo okugulirira abandi badde bakwasa amateeka nabo si ba bwenkanya wadde mazima. So minister wa state for lands Uganda tondi badde tumusuubira nti ebintu ng'ebyo byaliko kati naye oluta kyatumuwulira vuma Buganda Uganda teriwo mu mateeka Buganda ebyo yandibadde osanga abirekera amateeka yagasoma naye yandibadde abirekera ssaabawolereza Attorney General awabule ku nsonga za legalities ye akole ku practical things wa land administration erimu ebizibu bingi erereza ebizibu bingi mu Buganda n'awalala wonna. Oweekitiibwa Mpanga agamba nti Uganda erina amateeka gamala okulungamya ku by'ettaka wabula gavumenti n'ebitongole byayo bikwatisa amateeka balemeddwa okugateeka mu nkola olw'ebigendererwa byabwe eby'enjawulo. Lwaki ku reform zonna ezaali mu Land Act genda yozinoonyeeyo tezikola prioritization okusoosowaza okutema okubiteekamu essente n'amaanyi agabikola so n'owulira abawandiika mediator mulungi nnyo mu mateeka genda ku kyalo kyonna onoonye mediator taliyo tebamuwulirangako yali supposed okutuuza abantu okutawulula ensonga z'obusuulu buli wansi buli waggulu genda onoonye nti district land tribunal abantu kale babonaabona okutambuza ensonga zaabwe okuzitwala muzi high court wa gye bali buli district ebeere ne land tribunal ekole ku nsonga z'ettaka kusaba leero ogende n'empaabayo ogiteeke mu Kampala district land tribunal oba Kisoro district land tribunal oba Mityana district land tribunal bwona ogisanga ssebo nange ontegeeze nzijye okuyambe ntikwaleeya teriyo oteegee so ebintu byogerwa naye nebitakolebwa. Mpanga agamba ti gavumenti bwe beyagala okukola obulungi ku nsonga z'ettaka erabire ku ngeri y'obwakabaka gye bukuttemu ettaka lyabwo etalimu kulanagana kuyiwa musaayi nga bwe kiri ku ttaka ly'obwannannyini n'erya gavumenti yennyini lyerina mu bitundu eby'enjawulo. Gavumenti erina ettaka ku ttaka lya gavumenti kuliko abantu abatalinaako byapa
Buganda yimbye nnyo yo government etulage yeye gye badde egaba ebyapa ebyobuwerero egabalize era abantu basasulira nebasasula ground rent so singa tutunula ebintu netubijja mu kwogerera eyo mu nge ne mu bintu ebitali practical ojja kusanga nti obwakabaka bwandibadde busaale mu kuyamba okutereeza enkwata y'ettaka mu Uganda mu Buganda ne Uganda ku nsonga z'amateeka n'ennongoseza ku mateeka g'ettaka oweekitiibwa Mpanga agasse eddoboozi lye ku ly'abangi abaagala essonga yonna ekwata ku ttaka lya mmayiro erekebwa abantu ba Buganda n'abakulembeze baabwe bajje kubaganyizeko ebirowoozo okusinga okugirekera abantu abatannakakwateko na ku ttaka ne wabeerekwa nga kizibu nnyo gamba nti nno omukalamojja alunda ente n'azigoba n'azijja kuno n'azituusa eri n'akomawo n'azizza eri n'azizza eno ajja kutegeera enkwata y'ettaka y'omuntu aziika wano abantu n'alima wano n'azimbawo n'abeerawo era n'obakwasaganya nti bonna babeere mu tenyo emu bwe tuba twogera ku bibanja tuba tetwogera ku nsonga eri kalamojja tuba twogera ku nsonga eri wano so ensonga eyo yandibadde eggwera mu ddiiro erya wano oba mu kisenge ekya wano mu ddiiro mu central government ne tutwalayo nfundikira tetwafundikidde tugamba bwe tuti tunywereze wamu n'abavudde mu kisenge gundi n'abavudde mu kisenge gundi tukuumire wano wamu abakulembeze ku mitendo egy'enjawulo mu bitundu bya Buganda batandise dde okusaba bakaba ba paalamenti n'abakiise ku zidisitulikiti okubeera obulindaala ery'ennongoseza ezeetebwa ku ttaka basobole okutaasa ettaka ly'abantu ba Buganda erirabika nga liri mu lusuubo. Robert Nestray Kayongo, BBS Stefina Agesigika. Webale nyo.